Omumyuka wa RCC wa Kampala ngayambibwako poliisi ya CPS bakutte abasajja babiri okuli Henry Talimwa agamba nti mukozi mu State House ne munne Kasule Ronald. Nzekola police office nga support security staff and intelligence officer. Abakwatiddwa baliko omusajja ategerekeseeko erya Bongole nga badde bamusabye emitwalo asatu wamu n'obufaananyi bubiri okusobola okufuna omulimu. Webabakwatiddwa babadde bamaze okumuggyako emitwalo ena n'obufaananyi ng'ezimu ku nsimbi ezigenda okusasula afuna omulimu. Badde batambula mu bantu ate badde bakakatinga abantu ba cadres ba NRM nga babalimbalimba nti bagenda kubafunira omulimu. Henry Talimwa ategeeza nti ye mukozi mu State House ng'ono yeganye nti talina kyamanyiko Bongole nga n'ebya ssente talina kyabimanyiko. Kati ankubidde essimu n'angamba gyange tenganooza ki alina amagye gayagala kumpa amalala era bwe ntuuse n'angamba sooka olindeko mmale okumitinga omuntu wano nange neetula wabbali wali n'ayogera n'omuntu gwabadde ayogera. Ye Kasule ategeezezza nti Talimwa yamugamba aleete emitwalo 10 ne banne abafunira emirimu mu lukungaana lwa NRM e Namboole. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeeza nti abantu bano bakuvunaanibwa omusango ogw'okufuna ensimbi nga bakozesa olukujukujumu. Bano kati bali mu kalukulukako wano kati ku CPS nga tugenda kubavunaana omusango gw'okulya ssente mu lukujukuju. Ebyo nga biri bityo, poliisi ya CPS eriko abavubuka babiri b'ekutte okuli Mutenga Balibo ne Bosa Julius abadde bagezaako okubba edduuka ly'omuyindi mu kiro. DPC wa CPS Henry Kinto asabye abantu okukolagana obulungi ne poliisi kubanga obumenyi bw'amateeka bweyongedde naddala mu kiseera kino ekyennaku enkulu. Ekyasobozesezza okubeera successful mu operation ye ntwale tu abantu batwadde amawulire abadde bakimanyiiko twafunye amawulire mu budde ne tusobola okuplantinga forces zaffe era ne tusobola okuba nti n'abantu bano twabalemesezza omunyago gwabwe. N'abavubuka ba NRM Division ye Kawempe bagobye ssentebe waabwe Haji Asman Seremba nga bamulanga kulya mu lulimi ne muli ssemu. Bano bakutte ebipande ne bakalakalana nabyo nga bavumirira enkola ya Seremba. Bategeeza nti emirundi mingi ebintu ebibaweerezebwa okuva mu bakulu tebibatuukako ne bagamba nti ne ssente z'abavubuka bo tebazifunangako nga zabulira mu ofiisi ya ssente bono ekintu kye bagamba nti kyamu. Ye Seremba tasobose kufunika kubaako kyayogera ku nsonga eno. Setimba Joseph ne William Buyonde bakusakidde guli lino Crowkedde TV.